Yes. Kati mwena mwena abambala obukofiro obumyufu amwana watu mwina okwegendereza kuba kati abakuuma ddembe batabuse. Nonno mwena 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 abambala obukofira kosa n'ebyambalo ebyafaananyiriza ebyamajje. Gwe kwata kyambalo kyo okiweeyo bajja kuwa omutwalo gwo. Gwe kwata ebibyo obiweeyo bajja kuwa omutwalo gwo. Kati wanena abatunda obukofira obumyufu ndoza mugenda bukwata obukofira ng'enkumi nnya mubuyiwe ku poliisi anti buli kamu muyinza obba mubadde mukatunda enkumi ttaano ttaano. Kati mugamba nze bibi n'ebyambalo mbireese oba n'abantu mujje nabo nga bayitirivu wagambe buli omu alinako akakofira kamuuka mu mutwe omutwala omutwalo gwaffe. Kati mmwe n'abalina ebyambalo ebyefaananyiriza ebyamajje oba ebyabakuuma ddembe babagambye nti babawadde ennaku 14 mubiweeyo oba obutaddamu kubyambala. Nonno aduumira apoliisi mu Kampala n'emirirwana amanyikiddwa nga Stephen Tanau oba Tanui ono agamba nti waneeno nga tugenda mu nnaku enkulu baagala nnyo okuuma emirembe okuuma obutebenkevu. So ne bakizuula nti nno ku zino police station ezibadde zirumbibwa emabegako awo abantu ne babba emmundu bayinza okukozesa ogwo omukisa ate okuddamu okutugomya bannayuganda. So kino ne bakiteekawo ng'enkola egenda okuyitwamu okendeeza abamenyi b'amateeka abayinza okumalako bannayuganda emirembe. Ekyo mukitegedde yakubadde kulabula. Kati anono aba Frank Squad baagaze baso n'okuba nga bakwata abantu bataano. Mu bano abantu abataano mwabaddemu n'owamajje oyo tugenda kubanga tumwogera kuba amannya gaasirikiddwa. Naye abalala kwabaddeko Gambira Joseph ne kubeerako omulamanyikiddwa nga Kamadi Bibandyeho then ne kubeerako n'omulala alinaitwe Venancio ne James Abaho. Bano nono babavunaana musango ki? Amasannyalaze gano ge mulaba naddala ago aga free phase bano abasajja bagenda mu maaso n'okubanga bagajjako ate ne babba waya zaago. Gwe gisiba kugamba bugambi teeka socket mu masannyalaze n'owulira ng'okankana ne bagamba nti teekako main switch owulira bulungi nnyo n'owulira ng'okankana naye kati baneeno bawalampa waggulu ku miti ne basalayo waya z'amasannyalaze babeera bamanyi butya we bayinza obbi disconnectinga ne gabanga tegakya flowinga then bo ne bazisala ate ne bagenda mu maaso n'okubanga abazitunda. Kati baneeno bagenze ku kyalo ekimanyikiddwa nga Busukuma. Busukuma eno bagenze mu maaso n'okubanga waya zino eno bazijja mu kaalo akayitibwa Buwanika, Bulemeezi, Kijjudde ne Ruwanga bisangibwa mu munisipaali ey'e Nansana mu ggombolola ey'e Busukuma. Wano nno ne bagenda mu maaso n'okubanga bano babaleka mu kibululu nga tewali masannyalaze nga waya bakuulirizza nazo. Kati poliisi okubakwata yabasanze mu mmotoka UAP 97W mu kubekebejja bano yabasanzeemu ne waya z'amasannyalaze era tebeeganye bakkiriza ne bagamba owaayi kituufu waya zino eno tuzimanyiiko era ffe abadde bazibbye era waneno buli omu nayogera omulimu gw'abadde akola mu kino ekibinja wabaddewo bakalabaalaba oyo wa security n'wabeerawo awalampa omuti ye n'azisalayo then n'abalala abazeetikka ne baziteeka mu kamotoka. Kati ssentebe mu kyalo ekyo oba ku kyalo ekyo eky'Busukuma amanyikiddwa nga Male Wilson agambye nti nno bagenda mu maaso n'okubanga bongera ebikwekweto mu kitundu kyabwe kubanga amasannyalaze gabadde gaakajjayo myezi ena emabega. Kati amasannyalaze agadde gaakajjayo emyezi ena emabega bano babanga batandise okutabangula embeera nga olwo n'abantu abamaze emyaka n'emyaka nga tebayingizangako masannyalaze mu mayumba gaabwe ate bano ne batandika okuteekawo ekibeera bagamba bagenda fuba okulabanga balwanyisa embeera eyo ereme kuddamu kubeerawo. Newankubadde n'abatuuze abamu bagamba nti abantu bano eno abajjayo amasannyalaze basooka kujjira mu byambalo by'abaawumeme
ne bagira mu ebyambalo ate mukomawo ne bakomera mu ngoye zaabwe eza bulijjo. Kale bagamba bano balina okubanga balina abantu oba abakozi mu masannyalaze bakolagana nabo. Balina okubanga balina babawa information nga bava munda mu kitongole ekya bumeme. Kale bwe batyo bageze maso n'okubanga bakola ekikwekweto era ne bakwatayo abo bataano bana bantu ba bulijjo ate n'owamajje omu. Zisegaba mu Rishidi.